Oluguudo lwa Maddu-Kibijjo mu disitulikiti y'e Kakumiro lwe lumu ku zettanirannya abantu ab'enjawulo wabula nga mu kiseera kino luli mu mbeera mbi. Olw'enkuba ebadde efudde emba okuva mu mwezi ogw'ekkumi luno nalwo lwakosebwa era nga n'olutinda batuuze lwe baali bakozesa okusomoka omugandya mu ndeza ne lutwalibwa amataba. Mu kiseera kino wateekebwa olutindo lw'emiti olw'ekimpatiira okuyamba batuuze okusomoka. Kino kyasannyalaza nnyo ebyentambula wakati wa disitulikiti ya Kakumiro ne Mubende. Kati kitegeerekese nga gavumenti w'eteekateeka okutandika okukola ku luguudo luno era nga Ssaabaminisita w'eggwanga Robinah Nabbanja ng'embako mukyalo w'e Kakumiro alambudde okulaba embeera bw'eri. Oluguudo luno luyamba. Wano waliwo hospital eya mission Kochi hospital. Abantu beno bajanjabirwa mu hospital eyo. Wano waliwo essomero ly'amaanyi lyemuwulira eriisa abaana era nalyo lya mission liyambibwako abajamani liri wano baliyita Kochi haibaale. Abaana beno basomero eno ab'e Mubende. Ate n'abantu baffe eno balimi. Abantu b'e Mubende basuubula eno n'abeeno basuubula eri. So twasirana. Abamu ku batuuze basanyukidde ekya gavumenti okubajjukira ku ky'okuddaabiriza oluguudo luno. Nabwekyo bintu byamaguzi bingi muno bitukozesaga kuba nebiraba kisaalwa. So abantu mukufeerirwe mutakulula ekisaalo kino abantu tufeerirwe muno okuluga mu gw'ekumi ekisaalo kino kisaalwa. In fact tufeerirwe muno kubanga ebyamaguzi tebikulubataga kulungi. Okugira ngu tufune omuhanda aho abaana b'okurabiramu bari kuza kusoma n'ebintu byitu ebya sisikire tufune uburyo bwakubigaruriza. Oluguudo luno Pulezidenti Museveni mwe yayita bwe yali atambuza ebigere mu 2018 mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mu kujjukira nga ye ne bannabawala wano otawula aleeta NRM mu buyinza gye bayitanga mu ntabaalo zaabwe. He passed here. This is where the president passed when he was trekking from Chamusisi, Chiboga, up to Mubende here, up to Butorogo, then Kakumiro, up to Birembo. This is the road he used. Mwaka gw'ebyensimbi guno, gavumenti yagereka akawumbi kamu buli disitulikiti, munisipali n'ekibuga okusobola okukola ku nguudo zaabyo.